ebya UPDF military ne police wamu ne LDU okulumba Obuganda mujukire nga 17 olw'omukaaga n'oluwedde omwezi guno gwennyini gwe tulimu October 2020 abasajja balumbi omukolo gw'ekika ky'embogo gwali kutegese Thanksgiving ne babakoba tear gas ne bakoba live bullets ebyaliwo byonna mwabiraba naye ensonga eno tenaba kuggwa ekute wansi ne waggulu era nga abataka ab'enjawulo bavuddeyo ne bakamula ku ddoboozi omwami ono gwe bayita Dan Mulika owekitiibwa Dan Mulika era nga no yaliko Katikkiro wa Buganda mu 2005 paka 2007 jjukira nti omwami ono ye actually nze ku lwange ye Katikkiro ansingira mu bakatikkiro bonna abaali bakulembedde Obuganda nze Katikkiro wange weewaawo abalala nyinza okuba saabalaba naye nze ono ye Katikkiro wange olw'ensonga Dan Mulika ensonga azoogeranga bwe ziri teyeerumaaluma ekibi akiyita kibi ate n'ekirungi n'akiyita kirungi ku situations ku bintu ebigenda mu maaso akukubidde tochi mu buli kimu ekigenda mu maaso ayogedde ku nsonga ya UPDF amagine LDU okulumba ekibiina kya National Unity Platform njagala ka audio kano okawo obudde ayogedde ku engeri abasajja gye baagala okusaanyaawo Buganda engeri ne gye batakyatuyita Buganda region wabula batuyita Central region kyokka nga realistically Buganda terimu exactly the Central region so akubidde tochi engeri gye batyoboddemu Obuganda engeri gye batyoboolamu institutions eza Buganda n'engeri gye batakyasaamu kitiibwa obwakabaka bwa Buganda ate n'ebintu ebityo bitandika mukyajjukira abasajja bagenderwa enzululu ne basalako olubiri lwonna ne bawamba omusinga ne bakuba amasasi ekasese ebyaliwo mwabiraba batta abantu abasoba mu 156 embirambo mwagiraba twabibasharingira ku platform zaffe ez'enjawulo ayogedde ne ku apology eno police gyavuddeyo negamba nti tuli sorry okubakuba mu tear gas and all of that agambye nti no this apology should not come from these mere policemen engeri abasajja bano gye babeeranga bakola ebikolobero bino babikola with the orders from above naye akugamba apology naye ina kubeeranga eva from that above olw'ensonga Buganda is a big institution Buganda mu Uganda is a very big institution ayogedde ne ku nsonga ndala nnyingi nnyo kubigenda mu maaso in line of politics mu Uganda kaseera kano bingi byayogedde njagala ka audio kano kawo obudde I always say feeding the mind is like bathing we need it every day so kawo obudde sikawanvu nnyo up to the end ate gwe naawondekere kikyolowooza mu comment section kuba zino nsonga nkulu nnyo at the end I have the English version of the same message for those who do not understand Luganda. Ne baleeta tanka ne baleeta emmamba ne bakuba n'abantu n'ataabanyi ne lumanya ne saagiraki salumanya n'omukuba mubuuza nti ekikozesa ekyo kiki kubanga oli mufuzi bufuzi ayagala kukiisa mutunuulire kye baakoze ekibiina kya Nuupu gavumenti nedda mu kifo ky'abakondo kubanze Kondo gwe mmanyi yatwala ebimenya enju n'ayingira n'asukayo byagize eki byasisayinza n'okusaba esente n'okutta zaataakuteresa n'atamakkiriza nti tozirina na bano be baba nga baagenze ne bamenya bumenyi ne bakuyingira ne bakwatayo ebintu babitwala kintu kya wansi nnyo sirowooza nti ne mu mawanga agamu mpulidde nga batwogerako kya butategeera simanyi na muduumizi wa poliisi nali mpanye ekitiibwa mwami Ochola kuba ndowooza nti y'omu ku baasigalawo police and training obulungi naye simanyi bw'alagira bantu kugenda kukola kintu ng'ekyo kubanga bandibadde bagenze ne search warrant bagiyita search warrant eragira okunoonyereza ate bw'otuuka wali omuntu gw'onoonoonyereza omubuulira nti bannange nti ekireese wano baŋŋambye mulinawo kino ne kino mugire tubagire ki tubaaze era omulamuzi bw'ati bw'agambye olukusa lwe luno ate buli kyonoonya n'okifuna okiwandiikako naye okumala okukola ebintu ng'ebyo ebyabadde ng'ebyomugulu w'eddalo ate n'ojja otegeeza abantu twasanzeeyo uniform ani amanyi oba gwe wazitutteyo twasanzeeyo kino ani anaakukakasa nti bye wasanzeeyo bye bituufu kubanga tewayise mu mateeka matuufu kati gavumenti yemenya amateeka ag'obuntu kyekimu kye kyatuuse ku bataka
munnaabwe mutaka munnaabwe abadde abakulembera emyaka 7 yayagadde bagendeyo bamugireko bamwebalizeeko Ssaabasajja naye asanyuke kubanga aweereza omulimu emyaka 7 n'agamba nti kino mujje bannange n'akwata amateeka ga korona gonna buli eyayingidde teyakoze nga nawano amazzi wano ndowooza tegaba mazzi oba gaba mazzi ne sabbuuni abamu mbalaba temulina nagundi bali bonna babadde balina ne ate ne bwe nalabye ekidaala nga batudde mu mabanga agagira ki agabamala ndowooza abamawulire mmwe mwabitulaze ku ttiivi naye omuntu n'agenda abakubamu tiya gaasi ensonga nti Bobi Wine yabadde waakugendayo kakati ate emabega awo mujjukira mwatuleetera amawulire ku midiya ng'omukulembeze waagamba mulina ekigambo mu abamawulire kyemukolako ettima naddala biringa 2 ekigambo tribe temikinnyonnyola bantu okusooka Lungereza majority 80% mu Uganda tetutegeera luki Lungereza ne mugenda ne mutakinnyonnyola oli najja abaga nti ebyo tribe nimukankana n'okukankana nti kiwuli yakoze ekisobyo tribe bunaginoonya ndowooza ne bwe bunaagenda mu Oxford kubanga oluzungu lwayo mujja kusanga busanzi nti ye group of people abantu abali awamu abalina obuwangwa abalina olulimi abalina ne bwe babasanga buli bwagamba nti njagala Bateso togenda Tooro era buli bwagamba nti njagala mu Irish tojja kukkirira South Africa kubanga kiki ekitegeeza kyali Katonda kye yamukola we yamuteeka kitegeeza nti oli bwe yeegaana eggwanga lye abanga ne bw'oneegaana kitaawo n'ennyoko era sirowooza nti omuntu ayeegaanye kitaawe n'ennyoko ayitibwa mutegeevu nze ndowooza nti be muntu aba tumubuusabuusa obutegeevu bwe naye pulezidenti yennyini yayima ku TV ku ezo midiya zammwe ze mutuweereza n'atugamba nti bino ebyeyita ebiganda neki kati bw'omala okwogera ekintu ekyo ne tulaba kye wakoze omutaka kitegeeza abaganda tetukyayagalibwa mu Uganda twajja kumalibwawo ate bw'otunulira n'ebintu nti ttaka ly'e Buganda lye basinze okubba mu ngeri zonna ebitakyalina ate nga ffe twalina amateeka mu y'ettaka agasinga okuba amalungi ennyo nti buli kintu kyaliko omutendera mw'oyita n'olitwala bw'olaba nti n'emirimu tesirowooza nti tukyali gundi omutaka omuyinza okugenda n'okuba n'omutaka kubanga muzzukulu we ajja kgendayo n'omukuba tiya gaasi nawulidde beetonze nga Katikkiro ayogedde naye Katikkiro teyayagadde kubategeeza nti batumalawo bumazi nga Buganda nze ku maapu sikyawulira nga batuyita Buganda batuyita Central Region bwe ngenda ne bwe mba ntunudde mu luzungu ndaba nga naye akituyita Central naye musiru kubanga nze mmanyi nti tusimba ku Tanzania twabadde mu center nga tuva eri wansi Tanzania n'olwekyo mumbulire ekigambo ekyo nandowooza nti Central kiba wakati naye tetubeerangako na wakati ne muwulire ebyo byonna babairese kutulaga nti tetusaana kulaga nti tuli Baganda oba tuli gundi ate nga ffe tulowooza nti amawanga 15 ge gakola Uganda ne bagateeka ne ku paalimenti mweraba amawulire nammwe mbakyuzinga temugalaga bantu simanyi oba kati bagasanguddewo kuba eriyo bye bakyusa mawanga gaali Kigezi Ankole Buganda Tooro Bunyoro West Nile Madi Acholi Teso Lango Karamoja Sebeyi Bugishu Bukedi ne Busoga bwegali ne ambulemu ensi eyitibwa Uganda kwe kutondebwawo Uganda Katonda tagikolanga terina lulimi terina buwangwa ffe twatula ntugamba nti tunaakolera wamu bwe tuba tunaakolera wamu siraba muntu waava n'agenda akuba ne babishopu abali mu kusaba era kyonna kirabye nga kyakutulaga nti tebakyatwetaaga mu Buganda ekirala baatukolako ettima endagamuntu temuzikyalenyenga baatugamba tukujjuza birth registration naturalization presumption ebyo ebinaku mu abali wano mwenna bwe muba muli Baganda oba bannayuganda abatoolo abakyoli abaani tekuli kitukwatako ffe twandibadde by descent era tuteekwa kubeera by descent ffe tuli indigenous ziri baziyita acquired citizenship nammwe mukimanyi nti abaana baffe bagenda eyo Bulaaya mu America nawa bwe batuuka eyo oli bwalwayo ne bamusanga talina mpisa mbi ne bagaa nti emyaka 3 giweze talina mutawaana asaba obutuuze ne babumuwa
wazaliddeyo n'omwana ne baga nti birth certificate yeeno eranda eba yagindi ne bamuwa obuti obutuuze. Abamu babeera ng'oli yajja temumanyire gye yava naye nga si bwa bulabe egi mu ggwanga ne mumunaturalizinga ne mumufuula munanka. Ebyo ebintu ne babituteekako abamawulire mwasirika. Nali mbigambye eyavaako mu Law Society Gimala n'agaana okuwaabira gavumenti. Ntunuulira bannayuganda kubanga ffe bwe tuyitirira kuba bannalukalala buli kimu toteeka okuvaayo. Era kye mulaba nti zirina ne expiry date. Mbuulira lwe ndikoma okubeera Omuganda. Nze ndowooza ndenda kuba ni Muganda n'entaana yange gye ndibeera balimba bandifaalinga ng'Omuganda. Ezo zonna ze mulina baba bajjako obutuuze. Bwe nsoma amateeka ga UN aga 207 agalaga omunnansi yaani agaliko indigenous zonna ziri 46 resolution zisupportinga munnansi. Ekitegeeza ffe tuyinza n'okubeera deported mu nsi yaffe. Bwe bali deportinga teriyo nsi ndala erinclaiminga n'olwekyo either banzita oba bateekeeyo mu makomera gaabwe. Ebyo byonna bivudde ku kubanga tetuddayo kutunuulira principles zaffe nti ssemateeka gwe tulina takola era kyemuva mulaba bino. Kakati bwe bagenda okulonda kyandibadde kintu kyamagezi kubanga bwe tubeera nga tuli miliyoni 4 tulina okufuna abakulembeze. Tulina okulonda be tulabye abalina ebisaanyizo. Si lwakuba batusinga nnyo naye bayinza okuba nga Katonda kuba bino birabo bulabo Katonda yabigira ki yabigaba. Munnammwe omu abasingako ne mumulonda ne mugaa nti mulonze ajja atuyambe atukulembere. Ni bwe tuba nga tugenda kulonda twandibadde tukubaganya na birowoozo. Naye ebibiina byonna ebiriwo wano bye muyita ebibiina by'obufuzi nze byempita clubs. Siziyita bibiina bya bukulembeze kubanga ebyobukulembeze si bwe biyeeyisa. Naye owulira buwulizi twagala tugende tujja kugira kyakubuulira kiki kyagenda okukolera. Uganda eyimiridde etya tugi bwe naakulonda ogenda kuyotya ate baabagamba n'okuwala n'ekigambo byafaayo. Simanyi muntu mutegeevu akyawa byafaayo. Nze ndowooza omuntu yenna n'ategeera asooka kumanya byaliwo n'amanya ebiriwo n'ateekateeka eby'omu maaso. N'olwekyo nze ndowooza nti bano abaana ba Nkobazambogo lwaki bazze wano. Nze nali nabagamba dda nti tubeera bannayuganda lwakuba tuli Baganda. Ye proof. N'olwekyo be bawanjaga ne balaba nga baakubye ne bishopu era ndowooza mukirabye nze sinnabayita nabadde ne banga nti ajangu tulina okwebuuza naye tetujje ne tuzze na bano. Babaleeserwa kubalaga nti banyiivu kubanga bye nali mbabuulira either bisobu oba sibyanka. Ensi tetuyinza kujaagala era kyemuva mulaba guno gwe mulembe gwe batugamba nti temulina mu Luzungu bakiyita patriotism. Ne babagamba nti mugire eki patriotism temugirina tujja kugisomesa. Ani akusomesa okwagala n'ennyoko ne kitaawo? Bw'ozaalibwa otandika butandisi n'olaba nga buli okulira mu ngalo ze yafaayo ku kino olina amazzi tolina ne bigenda mu maaso. Naye tetugira ki kuba tulina gye tuva. Njagala nnyo omuntu yeeyagale. Mwe mwenna mwendaba wano muli bato naye ffe we twakulira. Nze ne bwe nali mu ssomero nawummulira enkole nawummulira Bugishu ng'ate sigenda ng'omwana omulalu nti nadduse boka bakkiriza n'okukkiriza ne ŋŋenda ne mukwano gwange nti ngenze kuwummulira akyoli ne ŋŋenda n'ogwanga ne ŋŋenda ne waba masiko wali egindi ebusijishuma ebudadiri ne byonna nagendanga bulungi naye nga twagalana naye ng'ate amawanga gaffe gagize eki gonna gamanyiddwa. Togenda kugamba muno nti toli mwalu toli muki naye tewaliwo kinyoomesa. Buli muntu asaana okussa ekitiibwa mu munne. Kalamojja mugiraba gye babonyaabonyeza okuva ku muzungu yagirekanga eri nga zzu kulaga mbu bo be babakuba ebifaananyi nga tebambadde bulungi nga ffe abagenda eri nga bagaa nti mulabya adventure eri gye tubadde mu Africa. Naye kakati twandibadde tugize eki tutereezezza ebintu ebyo ne tuva mu kintu ng'ekyo kya bujoozi. Kakati nze nandikoze apiiru nti ekisooka tugenda mu kulonda
naye nze ndowooza ne gavumenti gye tulonda esaana ebategeeza twandigisabye ekola emyaka nga 2-3 gyokka tutereeze ssemateeka kubanga ekyetaagisa kwe kuddayo tutereeze ssemateeka n'olwekyo yandikoze emirimu emikulu 2 ogusooka kwe kutuulanga ne ba civil servants ne bakakasa nti emirimu gya bulijjo tegiyimirira ogwokubiri bayite conference ey'amawanga 15 luno tetuleeta nabakiise tuleete babaka ababaka kyanjawulo nnyo n'abakiise ku kukola constitution totuma mukiise oli yavudde mu constituency talina need naye alina need ye Bunyoro alina ebibya alina ebibira bye alina amata alina ettaka alina amafuta alina ki bwe twegatta n'Abaganda tulina gold n'ebirala Karamoja ngagga nnyo n'okusinga Buganda naye tugibye bubbi ate ne bujja bambi ne buleebeetera eno okulya okusabiriza mu kifo ky'okubayamba ne tugendera wamu tuba tunaayagala Uganda eyawamu tuddewo tukole olukuŋŋaana ng'olwatuula mu 62 kubanga okugjako constitution y'e62 tetukyalina constitution eyitibwa y'Abannayuganda ey'e62 baagiggisaawo Mmundu ne basaawo ey'e66 oluvannyuma 67 n'agireeta okubba ebintu by'e Buganda n'ezizze ziddawo tezikyaliza Abannayuganda kuba ne bwe mwakola ey'e95 ekimu ku byasoba mu kifo ky'okujjanga Omuteso oli najjanga mu Kyoli oli najjanga Muganda oli najjanga Mugundi ne mutuula ne musalawo ensi gye mugenda okukola we mugyagala baakiremu okukitekola ne balyoka balonda Nakawa division ayinza okuba ne need mu constitution ayirina ye Muganda ye Muteso ye Mukyoli ebyo bwe babikola ate mulabe bagenda kututwala wala batutwala ne mu East African community singo faba abali wano ffe tutuula ne tuteesa ne bannaffe bali ne tugiteekawo eri community yasooka nze mwe nakola nakolako mu post ne telecommunication nenkolako ne mu East African Airways ne sente zange ze bansasula president yagaana okuzimpa newankubadde Tanzania Zanzibar n'ebirala byonna ziri eyo bazituulako twalinga lwakubanga ekyagisuula baali bakulembeze kugirowooza nti yaabwe kubuki kubwabo Nyerere n'atuula n'Amin eyo neesasuka kakati njawulo kigye munaakozesa Kinyatta Museveni Kagame ne gundi nga si mmwe mugyekoledde genda kugira ki kakati batugyeko ne passport mubulire ddala mumanye nti ekintu kya citizenship kigenda kufuuka kizibu passport be bagifudde nandowooza nti ebyo bikolebwe kubanga muli modern kati ebyo bya imwe mubitegeera ne beta naye yandibadde nga ye Uganda tiwali lwaki mbeera mu East Africa kimbeezaamu kubanga ndi mu Uganda n'owekenya kimbeezaayo kubanga wekenya n'owegindi ne tugaa nitukkiriza okukola ensi gye bayitaani East Africa tuyinza n'okudissolvinga Uganda ne tutuula amawanga ago gonna ne tukola ensi emu eyitibwani East Africa naye ogendanga Muganda ogendanga Munnayuganda ogendanga Mukenyani Mukyukuyu n'obeera Omukenyani oba n'obeera Omuluwo n'oba Mukenyani n'olwekyo ebyo nze ndowooza nti bye tulina okukola naye kyabadde kya bujoozi nnyo kya ttima okudda ku Buganda ne batusaanyaawo naye ate oba oliawo Katonda yayagadde muzuukusa abantu nti omutalo oluliwo si lulala gavumenti teyajja kutukulembera yajja kutusaanyaawo mu mawanga na kutwawulayawula tuleere nga tuneneŋŋana balina ekigambo kye bataagala kwogerako ekiyitibwa nepotism mwe nepotism mukinoonye mu dictionary zammwe mujja kukisanga kibi nnyo naye ate ekyo tebakivumirira bavumirira tribe so nga nepotism bwe mbeera nga muliika nze nagenzeeyo buli kifo kye nina nsooka kulaba mukyala kyafunye omwana wange kyafunye muzzukulu wange kyafunye gundi ekyo kyekibi ne bwe baba nga tebasobola embalonda era babeerewo kimulaba kyekiriwo olwaleero buli awali office erina gyeraze omunakyetegereza singa mubagamba ne tutunuulira oba magye oba poliisi oba kiki ne bonna bona ogenda wadde national security eri oyinza okusanga nga abantu abalimu oluusi si na Bannayuganda proper
naye nga bonna bali muki be batukulembedde. Ebyo bye bintu bye njagadde okubabuulira ku ekyo oba mwagadde ku mazima mugende mugajjeyo ndowooza kankomaawo summarizingi ze kye mwambadde mwagala. Tukyali ku nsonga y'emu eyo. Twandyagadde okumanya ekitiibwa kino kiraga kifaananyi ki eri Obuganda ku mbeera kati badde bulundwamu. Kyenkugambye nti Buganda bagijjawo tetukyaliwo era buli Muganda gyali yenna amanye nti gavumenti yajja kutusaanyaawo kubanga bw'otandika okutulumba n'awatali nsonga kiringa Obote bwe yagamba ng'akuba kabaka waffe nti nasenamanawoozambu eriyo emmundu mu lubiri bwe baazimubuuza mu international press conference nga talina wadde emu gye yagira ki yakwata. Mumanye n'ekyayamba Muteesa singa gwali mulembe guno bandizeese ezaabwe ne baga nti zeezo naye omulembe guli buli mundu eyayingiranga mu Uganda nga n'inscription ebeerako ya army ya special gundi force naki nga buli mundu eyayingira emanyiddwa bwe yajja mu Uganda naye kati n'emmundu tetumanyi zaayingira. Nze baŋŋambye wano mpulidde ab'enno kuba bagamba mwawugize engoye za army eza poliisi wano mu ab'amawulire siwulira nga bwe mubuulira abantu ani amanyi engoye za poliisi. Fedda twamanyanga nti ekyambalo kya poliisi eba mu kibwe kiti ebaako kino ebakyo ebakigazeetinga naye kati ndaba ebali mu biddugavu ndaba abaleeya ndaba abali mu bibomboola ndaba yonna mugiyita poliisi olumu kifeesi n'ebirala twafuuka ddaba mafiya. Message yo eri abavubuka naddala okusookera ddala abankobazambogo n'ab'obwakabaka obulala ku mbeera kati eri mu ggwanga. Kwe kwegatta mu mawanga gaffe naye buli limu litegeere kye lyagala. Njagala Baganda bankobazambogo nababuulira nti muyigirize nabali okukola ebibiina ng'ebyo tebajja kubiyita nkobazambogo kubanga nkobazambogo kye Buganda nabali naye oluvannyuma mwegatte munoonye Uganda entuufu gye mbagambye. Tukole ssemateeka ffenna atuyamba ekikulu kwe kutandika ne ssemateeka kuba kati ono aliwo tagenda kutuyamba ne bwe munaakoleramu okukeesa obudde nakibagamba 95 n'olwaleero mukyatagalira muki ssemateeka yoyo abalwanya ne mukulonda mu kifo ky'okuvuganya na ideas nti nze ekibiina ekyange DP kibadde kigamba bwe kiti owa UPC n'agamba bw'atyo owa NRM n'agamba bw'atyo owa Gundi n'agamba bw'atyo muvuganya bikonde kubanga reasoning yaggwawo ow'amaanyi yaalya era kyemuva mulaba alina omukono mu gavumenti n'abeera nga bw'ava mu gavumenti asobola okusokoola ssente mu kofuazi zaffe ezo consolidated fund ye n'abasinza kubanga asobola okukuba enebodi ate baamugamba nti gwolonda n'amagye n'olwekyo n'aleeta n'amagye amagye kati mulaba tegali trained ago gye tulina simaddi owa poliisi kuba okujjako nga gwogezezzaako okumuwaanyisa era kyasooka ne bw'aba akukwata akugamba bugambi nti ssebo ndowooza olina omusango gw'olina okunnyonnyola njagala tugende ffenna ku poliisi ng'omugutambula nga mwogera bulungi ne bw'otuuka ku poliisi n'alaba nga byonnyonnyodde tebimala nga ganino kati kankusaba oggyemu engatto kuyingize wano tunaamala kubyetegereza ng'ogenzewo omulamuzi naye si kukubwa okujjako ng'obadde naawe resistance naye kakati mutunuulire ekiri wano teri wa poliisa ffe bwe twakulanga ne bw'oba obuuzi oba oli mu nsi wali wonna w'otomanyi onoonya poliisi yeyina okuyamba naye kakati wano ogenda ku poliisi oba ogenze mu nnyanga simanyi n'amagye kye ganona mu byakulonda amagye tugafuna gatukuume singa omulaba ava bweru kituva tugagulira n'ebyokulwanyisa eby'amaanyi naye munda poliisi gyetukolako tetulina kugenda eyo okuggyako nga waliwo gurupu oba yabayeekera kyereese emmundu oluno lw'ojjayo emmundu ziri ennene okubafa esinga naye lw'omala kukyogera ekitiibwa ebigambo byetunyonyodde bitwakyakuyiga naye ojja kwesanga nti abamu abali erudda eri tebibasanyusa tulina kyotidde nakwekengera kwonna mbe njogedde amazima nze ekyokunzita si kyo kikulu mugenda kukiwandiika nga ngenze emagombe nti yatubuulira amazima naye bamusi ekyo nkitiiramu nti
singa bwe yabadde mukulembeze owa waggulu nga ye yakyogedde aduumira bali nandikitegedde, naye omukulembeze yatugamba nti bino ebigande yasirise. Oli muwakazi wattu eyeetonze eri oweeri egindi ndowooza ye yayagadde kukuulinga bukuulinzi bantu baleme kugira ki, oba oli awo yabadde alina abamuvuma eri emityana, naye tekitegeeza nti beetonze. Oba ekyakoleddwa kibi nnyo kyakoleddwa ku Buganda. Bw'okwata ku bataka Buganda oba ogikutte mu liiso. Singa era kyabadde kituufu ng'oli yasobezza, singa kati aliira muki mu kkomera, n'ebyo sandi byogedde. Yenkulembera entuufu. Omusirikale yandibadde olwedde bamukutte ng'alina muki mu kkomera. Mpulira batwalayo ne bo civilian mu military gundi court, naye ate abo omusirikale yandigenze mangu ne mu military court kuba yeye waayo, so nga civilian teyandiwoleza mu military court. Ne bwoba wamusanze n'emmundu, amateeka agafa agali civil gamanyi n'okupanishinga eyabadde n'emmundu mu butali bugenderevu. Naye kitegeeza nti tufugwa bali ba 33 tutuddeko tuleme kwogera bituufu. Nambiddemu eyo temubikyusa. N'ensi yonna. Ebyo bye bimu ku bantu abasomye revolutions lwaki zijja. Kubanga revolutions ezibaako causes, ndowooza mwayita mu masomero. Ekibi kye babagaana okusoma gundi history, naye nze yabimanya. Ono kyambuuziza kyekyo, bali abantu basirika eri so nga eri bakola birala kubanga obatamye. Nze kyenva njogera obwatu n'otegeera kye mbadde ndowooza, ompaayiriza ekirala naye nga sigenzeeyo kwekweka kulimba. What does it signify? On what? We don't. There was Madam Buze Chibuzo. You came late, but you were the people even who told us on your media. They had crowded to celebrate the success of one of them. And they had complied with whatever scientific law the government wanted. But they were innocently attacked. And even the apology has no action to show that there was an apology. Because by now, the incumbent, the culprit would have been in prison by now. What does it mean to It is an attack on Baganda. Recently in the media, the president says he doesn't want to hear us talking Baganda. So if you remember, I told these people that they have even removed us from the map of Uganda. They are calling us Central Uganda. Are we really central when we are even bordering with Kenya? Is that center? Kenya. So I'm talking of Tanzania. With Uganda we are on boundary with Tanzania. That makes us to be central. Why do they choose that name of central? What benefit do we get out of that name? I like to be called a Muganda. Why don't you call me Muganda? So what is the way forward? The way forward is people to now, this is time for elections. I even said that even these who are campaigning now, they should form a part of an interim government if they succeed to win, or if they don't, they should still press, and that interim should do two things. One, to work with the permanent, with the
civil servants to their services. 2, to convene a delegates conference for the 15 nations which form Uganda, so that we make a new constitution where we shall resolve everything. So the rain we should come It was barbaric. If you are going to search them, I would have listened to see that the police went there to search with a search warrant. And you don't break doors unless they resist. But before you break, you have to tell them why you have gone there. You should explain the reason. You open, you move around, whatever you find and you want to pick it, they must even sign there. But now, how could I trust that they found army uniforms when you acted like a condom who breaks your home and then enters and takes away everything? Is there any difference with these thugs who are stealing? So in the forthcoming elections, what does it indicate? That's what I'm saying, that citizens should look for ideas, those who have got ideas to rescue Uganda from that turmoil. They forget, don't only tell me I'm going there because I'm changing. Change. We may put you there and then also you'll behave the same way. But we should compete with ideas. Politics is a competition of ideas. And the voter is his right to choose which one is better at that material time. That's why I don't have permanent governments. Because today, if the economy is down, the one supporting the economy will go through. But tomorrow, we may be a little bit better, and yet education is far back. So that's why you see we get term limits. So, in comparison to the last games of what has been happening, how do you compare to that have been using the army in the politics? If you're talking about Uganda, using the army in politics, you've seen the realities. What is it? I condemned Obote because he used the force. Therefore, whoever uses the force, whether they pass to the present, it's wrong. People should be governed according to their will. And that is why commissions like Odocha and what we are put in place to know which direction we shall follow. But when you abandon the will of the people, so it is forceful leaders. Leaders must be received from God, because this is a gift of leading the others. The purpose is not that you don't become a leader because you are so intelligent or you have so many PhDs. Otherwise, we wouldn't have wasted our time. We should go to Makerere and tell us the first PhDs that they will lead that. But the point is, God gives a talent. Someone can be a leader, even less informed, but so long as he can coordinate the talents to work together. He will pick the one who knows about education, he will pick about the one of health and the one of that, and the social whatever. Then you make them work and produce results. Yes. You are calling for revision of the Constitution. What is... Because we don't have one. What is so deserving that you need to see in the new Constitution? 1995 Constitution, the spirit was saying it was made because we had taken about 50 years without changing leadership in a peaceful way. That is the first clause in that constitution. The moment you removed it, and to protect that clause, they put there two clauses. One, they had indicated what's of the range of age where you should pick the leaders, that is 30 to 75. Two, they said even if you were a good leader, you only serve 2 terms. And once that was removed,
the spirit of the constitution was destroyed, therefore it is no longer a valid constitution. It is like me and you. We agree we are going to make a company of farming, and everything is written. We write an agreement between you, how much you bring, whatever, you make our own constitution. The moment you divert from farming and you start manufacturing glasses and windows and steel, then you have violated the constitution, and within the company laws we can even ask you to leave. Speaking about issues of nepotism, how do you say so? Because you see that the people who are close to the president, did you come late? No. I want a version of English. No, I've just told you that nepotism is worse than what they tell us about tribalism. Because tribe is some group of people with some common language, culture, well, a place where to find them. That one, I don't see anything wrong with that. But nepotism is that if I happen to get an office, whether public or not, I disregard every other qualification so long as I satisfy my wife, my children, and so forth. Were you saying unsatisfied with an apology? What do you want to say? I'm not saying I'm not satisfied. It was not an apology when the man who did it is not in prison. I told you that, isn't it? Okay. Because an apology should come when even the action to show that it was a mistake is being put in practice. And it should have come even from top, because this is beyond that small area of Mityana.